Tewali kyoyinza okukola n'osasula abakadde. Ku mulembe gwa Umar ibn Khattab omusajja yajja nga n'agamba Umar ibn Khattab n'amugamba nti Umaru maama wange mukoledde buli kintu kyonna. Talina kintu kyonna kyayinza kukola mu nsi muno illa wa dhahari matiya, okujjawo nga buli kimu mugongo gwange mala kumuweeka. Nze munaaza, nze mutwala mu kabuyonjo, kati muleese ne mwetoloza Kaaba umura buli kimu kyonna. Naye buli kyakola mala musitula. N'amugamba hal addaitu wajibi. Umar olaba otya? Mukadde simumazeeyo. Kubanga okiraba amusitula buli kimu kyonna, yagamba talina kyasobola kukola mukadde illa wa dhahari matiya, okujjako nga mugongo gwange gwe gubeerawo. Hal addaitu wajibi. Umar mmazeeyo mukadde byammanja. Umar n'amuddamu ekigambo n'akamutema. Qala la. N'amugamba nedda. N'amugamba lwaki? N'amugamba li annaha, kubanga omukyala gw'olaba kanat tasna lak hadhihi al-umur kullaha. لأن هذه المرأة ومشاوي يقول لكم مامو كانت تصنع لك هذه الأمور كلها. ebyo nabyo yogedde ebyo byonna ebyo yogedde, kumunaaza, kumusitula, kumubikka, kumuliisa, byonna yabikolera. wahiya tatamanna bakaaka, naye ng'atabikola ayagala osigalewo okule obeere mulamu. Yabikoleranga mu ssanyu. Namugamba wa annaka tasnaa hadhihi al-umuri kullaha wa anta tatamanna firaqaha. Naye ate gwobimukolera naye obuuza alifa ddi owummule. Bw'obikola ogamba akutuka ddi, ezo nga kyozombuuze n'okumbuuza olaba okooye. Ye yabikolanga mu ssanyu obeere mulamu, naye gwobimukolera naye muli tatamanna firaqaha, ogamba anaafa ddi. N'agamba naye walakinnaka muhsin. N'atamumalamma, n'amugamba walakinnaka muhsin, naye munaye kyokoze kirungi. Era abatonda abayinza okubikola kyokoze ebyo byokola bya buzira. Umaru n'amuzzaamu ame n'amugamba nti walakinnaka muhsin, naye kituufu kiri nti oli musajja mulungi, oli musajja alongoosezza. Wallahu yujzi alkathir ala alqalil. Ate Allah enkola ye obuntu ne buba butonotono, ye Allah kyakusasula mu kiba kinene. Olaba namugamba ye Allah enkola ye ekintu ne bwe kiba kitono yakusasula mu kiki kinene. Genda mu maaso n'okulongoosera mukadde, topowa, todiriza, sigala ng'okyalongoosa eri mukadde.